Kale, mwasuzeyo mutia mjebale kujaleo, nze Salina Sifu. Waloka video ya katambula kumikutuja social media. Kala ga coffin, yabadde genzo kuzikibwa. Nga nkalu, ngaba task force ya COVID-19 ya Uganda. Bagenzo kuzika coffin nkalu. Nga akachiko, oba task force ene yatekebwa okubanga ekola kubyo kuzika. Bakute, omanyi ebiseera bisinga abantu we bafa naddala ng'oli afudde COVID-19 ng'abadde mu ddwaliro e Mulago oba yonna gy'aba abadde naye nga official amanyiddwa nti afudde COVID-19 waliwo akakiiko ako oba task force eyateekebwawo okubanga tempo zekola ku by'okuziika oba task force ya COVID-19 be bakola ku by'okuziika. Kavidi akatambula kala ganti waliwo omuntu omu yabadde afudde ku kitundu ekimu abantu nga mbutuufu si bamativu n'ebyo ebyayogeddwa oba ebyafudde mu kubanga ate mpozi okufa kw'omuntu waabwe oba n'engeri yonna byadde boogera nga balayirira si bituufu era abantu ne baleese omufu waabwe okubanga ate mpozi aziikibwa bayagadde okubanga ate mpozi bamulabako n'agaabwe. Mukumulabako n'agaabwe bagezezaako nnyo okubanga tempo zibawaliriza okumulaba wabula nga kakiiko kubanga abaziisi bano tebabakkiriza baadde beesabise bulungi nnyo nga bamanyi bwe beesabika mu bukwaiti waabwe na buli kimu nga bakutte ne coffin bagitwala okugiziika abantu ne batabuka ne bagamba nedda bassebo tetugenda bakkiriza muziika ne tumaze mulabako era bano bwe batabuse nga ne poliisi weeri eraba ebigenda maaso abantu baabikudde kesi bagenzo jesa ngetuse ne kuntana wenyini nga temuli muntu nga mulimu ebintu ntu ebitategerekese ebitefaniza ko wadde omuntu bigwegwe n'ebirala era wana abantu ne batabuka amawulire ne gasaasaana nti oba oli awo waliwo ebintu ebimu ebikolebwa emabega wakati naddala mu nsonga zino za COVID-19 ekirwadde kya ddala naye ate kyaleka nga waliwo abatandise okubanga bakifuniramu kubanga bakifudde ekyebyenfuna n'okubanga bayisaawo diiru zaabwe. Waliwo embeera etandise okubanga etambula mu bantu ng'era bagamba nti abantu bano abatwaliwo okubanga ate mpozzi balwadde COVID-19 nti abamu buluusi mu ddwaliro muno bamanyi okubaguzaawo n'okubanga ate mpozzi babaddyamu ebitundu by'omubiri ebirala ne babitwala ebweru w'eggwanga atempozo kufunamu ensimbi. Emboze badde ebirangawo nti abantu bangi nnyo battibwa abamu ne bagibwamu ebitundu ebimu ne bitwalibwa ebweru w'eggwanga atempozo kubanga bifunibwamu ensimbi eza ddala eziri mbumbi n'obuwumbi. So wakati nti abantu abamu bakozesa advantage eno eya COVID-19 okubanga bakola ebintu ebyo mu mbeera ey'okubanga mu butuufu batuuse n'okubanga bakola ekikolwa nga kino eky'okuzika coffin nkalu ng'omuntu taliimu. Jukira muntu wabanga akakiiko kano kagenda muzika takirizibwa kubikulwako wadde okulabibwako ab'enganda bamukolerako mu ddwaliro ne bamupakingira ne bamuteeka mu kofiri mu ddwaliro ne bamuteekoleko buli kimu bamuleeta buleesi ku ssaawa ya kuziika ndoza kumusabira na kumuziika ate nga bbeera be babukoze ndoza mwe kimukola kumusabira ate nga temumusemberedde kati waba musiraamu okusayira musayira alinamu ambyulensi ambyulensi bumujjamu paka mu ntaana. Kakati bino byonna bigenze abantu ne yibagwa mu matu ne batandika okubanga beeraliikirira era abantu abamu kino kigenda baga n'ogenda mu malwaliro nga batya nti bandikolebwako ebintu ebitali birungi n'okubanga ate mpozi abantu batandise okubanga bejjanjaba ekintu ekitali badde kirungi. So gavumenti erina okubaako engeri gy'ekolamu ekinene nnyo okubanga ennyonnyola abantu ku ki ekigenda mu maaso mu ggwanga na butya bwe bayinza okubanga ate mpozi babamatiza kwebyo ebyafulumidde mu kavidiyo kano kubanga katufu kaddala kawano naye tewali kyavuddeyo kwogerwa naddala ku nsonga eno. Naye tusaba nti embeera eno gavumenti egikwate nga nsonga nkulu kubanga yo kenyi yatesobola okuviirako abantu baayo okufa etya singa abantu bano bakizuula ddala kituufu ekintu ekyo kikolebwa ng'era wekyalabise ng'omuntu bazika coffin nkalu kitegeeza nti abantu tebagenda kuddamu genda mu malwaliro
abantu bwe bataagende mu malwaliro kusaasaana kwa COVID-19. Mu kusaasaana kwa COVID-19 mu nsi yonna oba mu bantu bonna kwe kufa okugenda okweyoleka. Gavumenti ejja okubanga evunaanyizibwa kufa kwa bano, newankubadde omuntu wafa munaye batakyawoza na muntu yenna aba agenze, naye ebiddako tebijja kuba birungi. Pandemic eno enaba nga Uganda w'esinze okusimba amakanda n'ebirala, kigenda kufuuka ekintu ekirala ennyo. Uganda ejja kutandika okuba nga isolatingibwa, ng'efuuse akattiro, ng'omutasobola kujja mu Uganda, ava mu Uganda abiwanga ekinankani nankani. Kugamba ensi efuuke amatongo olw'embeera erimu ekirwadde, so ng'ate waliwo amagezi mangi. Uganda si y'esinze okukosebwa ekirwadde kino, ate si gye kisinga okubeera. Lwaki amawanga amalala gagezaako kyandolinga wano nga kitulemye? Tubeere beegendereza okwewala ebiringa ebyo ebino ebiza okuddirira, twekuume. Saawa eno Uganda ebala abantu abasoma 14 nga be bafudde, 600,000 n'okusoba be bakwatiddwa ekirwadde kino, so ng'ate abawonye bo sijja bongera kuba n'abakyalwala bangi. Mwewale nnyo okubanga mukubirira. Isso aí, salinas.